Abatulaba abalungi, mugamba mutya? Senga nanyini birungo, nze ndi ku basajja. Manyi lwaki mbeera nnyo ku basajja? N'abakyala nabo mbabeerako, naye ate abakyala bafaayo nnyo oba okusinga abasajja, oba tebali bubi nnyo okusinga abasajja. Naye anyway, buli muntu ali bubi mu mbeera ye, waali yonna gyatambulira, byonna byakola ali bubi, kubanga gwe wemanyi nti nookola ki, oli bubi. Ate nze mmanyi mwenna nti nno muli buki, muli bubi, naye mmanyi side esinga yey'abasajja. Kakati abasajja bana, ebintu bino njagala mubikwate bulungi. Mwewale nnyo masturbation, okubeera nti no temulina maanyi. Masturbation akikola. Mwewale nnyo okwenyonyogera, ye masturbation. Newenyonyogera, newenyonyogera, neweekaka paka woleeta amazzi, naye nga tolina mukya, naye nga kiki ennyo, kiki kyoba oyagala? Tozinangako, Tozinangako, mukwano gwange omulungi, tozinangako olyoke wenyonyogere, Kale amaddu gabaawo, naye singa obwongo bwo obuyingizaamu nti kino ekintu kigenda kundeetera obuzibu, okivaako n'obeera awo n'onsindikira mesegi: "Senga, obutambi bw'ekiseegu, njagala mukyala ng'amala, njagala mukyala ng'ayiwa amazzi, njagala musajja ng'azina bw'ati." My dear, oyagala kubiraba obirabe. Tolina mukyala, tolina agenda kikumalako. Ekivamu nga wenyonyogera. Wewaza otya masturbation? Wewala obutambi bw'ekiseegu obwo, okulaba ha muzinye firimu ezo ezo ez'ekiseegu ezo, amukoze bwati, baaba omusajja ono amanyi osabula. Ekivamu naawe ngaekinyegenyege kikola kyekikwata ngaokola ebintu. Kitegeeza obutambi bw'ekiseegu kyekimu ku bireetera omuntu okukola ki? Masturbation. Ekirala, weewale phone sex. "Baby, zino zi video call, kandabeko, kandabe ku bbeere, kanyonkeko, kankole bwe nti." Mubikola nnyo abaana abali ku kyeyo, mubikolera ddala. Wagenda ku kyeyo, mukazi wamuleka Uganda, mwenna mwagenda ku kyeyo, mukola kati ne mubeera ku ssimu ne mwenyiga, omukyala ne yeekuuta, omukyala ne yeekuuta. Munnange, muwala woono gwe bayita galobin n'akenderera ddala. Ekivaamu ng'asigaza muwaatwa weeguti, ng'ono asituka neno weeba takyakola ki, takyaliwo, yamunyiga. Gyakomanga omumusabako nti, "Munnange, mpeeraako ku ssimu ndyeko." Naye ng'olwo lwonna, bannaaye, mufaaki n'ensi. Manyi obulumi, obulumi obubeera awo, obulumi obuli awo, nti oluusi mukikola temwagala, naye ku lw'obulungi bw'amaka go, ku lw'obulungi bw'amaanyi go, ku lw'obulungi bwa mukyalawo, kiziyize, kigobe, kigobe. Abamu abasajja babakwatamu nti wali osusiza, ogenda ng'ofumita buli wamu, buli gwosanga ng'ofumita, buli gwosanga ng'ofumita, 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 oba buli gwosanga ng'owasa, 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 ng'owasa. Kwegamba wewafuna ssente nekutuma okuwasa ensi yonna, okole ki? Ogimalewo. Kakati nambemu n'agamba, "Musajja gwe ngaomumanyidde nnyo, kaŋŋende nkole ki? Kukwatemu." Wakwata wa musajja mukulu gwakola ki? Gwalebeza tikasita ogenda ewagundi toyimuka, newagundi tokola ki? Toyimuka. Togezanga n'oyimukira ebbali okuleka ngaoli nani nange. Nemwebuuza, "Bannange, bwembeera ne mukyala mukulu nnyimuka, bwengenda ewa mukyala mutongwa nze nabaki? Kiki kyenaba sikitegera kutegeera?" Naye ngaomukyala yakukwatamu oluusi ng'osusiza embeera eyo, ate n'ogenda n'obikola, n'okola ki? N'obimulaga olw'obusungu, naye n'akola ki? N'akola ekyo. Nammwe abasajja abaliyo abasinga, embeera eyo baleetedde okubeera nti no temulina ki maanyi, naye nga sigamba nti no batogayina. Just kiri ekizibu, omukyala yakwata n'asibamu n'ateeka wakola ki? Wateeka nti singa akwata n'asumulula, oddamu n'okola ki? N'obeera kalaso. Naye Gweobeera eyo munaye nga omukyala yakwatamu n'asiba, jangu nkuwa eddagala, jangu nkuwa eddagala erigenda osumulula mutaka oyo agenda akole kyayimuke. Naye ate munaye tetumusumulula, ogende omalewo ensi yonna, ogende omugwame, nja kukuba, wamanyira nonsiba, wali olowooza sibikole, wolololo, amawagali gakoleki gajje, otandike ate omutegeeza, my dear, please tobikola ki, tobikola, bibuza amaanyi, bijja kubuzaako essanyu ly'amaka, nze nkubuulira. Naye nga twogedde ku bintu ebibuza amaanyi, masturbation kikulembera, stress nayo mbi nnyo mu kubuza amaanyi. Kontalina yange bagikute, neetaaga sente bwezi, emirimu bannange, kino bannange kiri, pressure n'erinnya, pressure n'erinnya. Kati pressure mu kulinnya, stress ne zirinnya, buli kimu ne omubiri ne gukyankalana, n'obeeraawo naye ng'oli pissed off, ng'oli pissed off, toliiko bakulaba naye bagamba musajja ono kiki, eh? Oluusi oyinza n'otambula mukubo guli n'akuyita gundi gundi, naye nga tomuwulira, ye n'agamba nti nookoze eki, omwewuliriddeko, eh? Naye nga teweewulidde bambi, bizibu byeki byebingi. Kati munaye bw'ogezaako n'ogamba kangende embeere n'omukyala, tewakyali, okitegeera? Stress ekugjako obwongo bwonna obulowooza ku kigambo mukyalo, obulowooza ku kigambo kwegatta, kunyumya kaboozi, simanga binyuma, simanga biki, n'obivaako n'osigalaja kubeeraawo ng'oli kipapula, bakuyita buyisiwe bati munaye kiki, eh, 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 omanye ebirowoozo biri wala. Naye nga stress muyigo gihandlinga, kubanga nakyo kintu kibi nnyo, kikuleetera okubulwa amaanyi gaki g'ekisajja. So bwe mikwano abalungi, awo wali obuzibu bwammwe. Tugendeko mu ndwadde ezinafuya omubiri, endwadde ez'amaanyi, ate ng'endwadde emu ereetebwa stress. Ndwadde kyeyo ulcer. Ulcers zireetebwa stress, zikujja ku kwegatta ne zikujja ku kulya emmere. Kati mu ebyo byonna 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 ogenda kufunamu ulcers eno, oluzinge n'amaki n'amaanyi, nazo zireetera omubiri okukola ki, okunafuwa. Zikosa ebitundu ebimu mu mubiri ate nga bya mugaso, birina kye bikola mu mubiri. Pressure nayo mbi, sukaali anafuya nnyo. So mukwano, nkukubiriza gezaako okubeera ng'ocheckinga endwadde ezo. Singa ogiraba nga yakagwamu, esobola owona, wabula ate weekula ennyo, nzibu okujjanjaba. Eddagala erigiweweezaako ofune ku mirembe, ofune kalembereza, ofune ku maanyi, ogendeko eddakiika eziwera 30 ata 20, ddyo weeriri. Eddagala lyo weeriri esobola okuweweezaako, naye remember nti okuziyiza kusinga okukola ki, okuwonya. Okuziyiza kusinga okuwonya. Kati gezaako okuziyiza ezo endwadde ezimu z'omanyi nti no zivaako obuki, obuzibu bw'okubulwa amaki, amaanyi. Ng'ogyeko okubeera nti n'omusajja abuliddwa amaanyi kubanga alina omukyala tawooma, alina omukyala tasikina, alina omukyala talina mazzi, alina omukyala takola ki, takola ki, naye awo appetite ebula bubuzi, si maanyi gegabula, kubanga w'ogenda ebbali osobola okusabula, naye ng'omukyala gw'osabula oyo osanze nga alina buli kimu kyoyagala, okitegeera? Naye ng'ate naye okubifuna yamala kuyitako wasenga n'akola ki, n'abifuna, kugamba ye mukyala akola ki, eyeefaako. Kakati mukwano gwange ali eyo amaanyi gakubula, ŋŋenda eddakiika 2, nze gwolaba mukazi wange yangoba, takyayagala kumpaako lw'amaanyi gakola ki, gabula. Mukyala n'atuuka n'okugamba onzanyirako obuzanyi, si lwaki onzanyirako, naye nga mutuufu si gwayagala omukuwola ki, okumuzanyirako ebizibu. Byava ku ki? Ate ng'omukyala okola ki? Omwagala. So mukwano gwange omulungi, eddagala liirino. Kamba nnyonyere ku ddagala lino. Eno oyinza otutwala full dose, kuba ojja nekugamba weetaaga full dose y'eddagala, naye singa oba onnyinyonnyodde bulungi nga tonnimbye, noŋamba, "Senga, nze ndi wa ddakiika 2, ekyamazima nze mmalira mu bisambi, ekyamazima nyingira eddakiika egyo nze nga nkola ki, nga mmaze, oba n'eddakiika 2 ezo wenzikola siddamu kuyunga, nziramu enkeera, nziramu nkeera," n'okuyitawo oba nnaku nga 3 n'olyoka okola ki, oddamu. Omulala oli omize Viagra, mu kusooka yakkolera, nakolera, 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 naye kati olw'okuba nti nno kimanyidde omubiri tekikyakola nakyo, newoomumira tokyafunctioninga, tokyabikola, neomumira osigalawo ngaeriso kkalu, tewali nekimu kivaayo. Nogamba, "Bannange, nze nabaaki? Bandoga." Teri yakuloga kubulwa maanyi, gwe otamanyi ngeri ki gyolina kwekwatamu. Endi embi ereeta okubulwa amaanyi. Endi embi, masavu, kibumba, bino nkoko, wolololo wolololo, n'olya nga ku keefu. Si ggwe bakumanyi, eyawa neyawa, bonna bonna bakola ki, bakumanyi. Gwewoza olya bulungi, kumbe tomanyi omubiri toguwa biriisa, wabula ate okola ki, oyonoona mwonoone. Tomanyi tino omuntu alya ku bibala, alya ku greens, ameketa ku muwogo, ameketa ku binyeebwa, ebintu ngaebyo. Eriyo omusajja aliyo nga n'omulondo tagumanyi nti noomusajja ameketako kalondo, nga newasanga akameketa ga oba kati ebyo byaki? Ah, saagala, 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 saagala. Mukwano, newonaaleeta oluzungulo, newonaaleeta sente zo, newonaaleeta ki, newonookola ki, newonoobeera n'emmotoka etukula ng'omuntu, okitegeera omukazi omwetaaga. Ate okwegatta okola ki, okwetaaga. Gwe newonobeera ne sente nga zikwetolodde gundi yonna, omubiri gujja tuuka ekiseera gukole ki, gubanje, nga kyegubanja mukazi. Mukama wanaaba amukuwadde nga omuwa buli kimu, naye nga waneeno toli kkiriya bulungi nnyo, ajja kunoonya akola ki, amukolerawo, naye nga buli kimu kyonna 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 ekyobwetaavu akijja ku ggwe, ate nga ne ssente zaawooli munna amumalira ebizibu azijja ku ggwe. Bw'okitegeera kiyinza kukuyisa kitya? Kijja kukuluma, ojja kukaaba, naye ng'ate obuzibu iggwe. Bakazi bangi baliyo basirikidde ebizibu byammwe mmwe basajja mmwe, naye nga tasobola kugamba nti, "Munaaye, nywa ku Man Power Extra, genda ofune Complete Man onyweko." A nekisumuza okola ki, omwetaaga. Nga mwana akugamba ojja muvuma, "Saagala kumanyira, kati wayenze kakati olololo, oba tonjagala genda." Biki, ajja kugenda afune omusajja amupiica, gweofune omukazi omulala, naye nekinamugjawo kubeera nti nno ebintu bye tebikola buki bulungi. Obugagga tebabulya, sente tebazirya, sente tezizina mukazi. Kasolo kekakola ki, kekazina omukazi. Ddagala liino, nze ndiwo okukujjanjaba gwe kukola ki, kutereera. Jangu ofune eddagala likuggyemu buli kakica yenna gw'omanyi mu mubiri, likutereza sisitimu yekole ki, eterere bulungi nnyo. Ojja kulaba nga ekisawo kikunyumira, ng'amaka gakunyumira, omukyala musanyufu, atwala n'obudde n'akuweereza, "Baby, how are you? I miss you, I want to see you." Naye nga buli takikola ki, takikola, kubanga tomunyumisiza kisaawe, tolina kyokola. Musajja, dakiika 2 n'ogwa eri n'ofuluuta n'okufuluuta. Ofuluuta kiki? Kiki kyokozaawo? Okozeewo okyawo? Tewali, tewali. Naye nga gwolaga okooye nnyo, oweekeera, okola ki, okola ki, okola ki, okola ki. Mukwano gwange, babageya, babageya, naye watoyagala kugeya, eddagala likola ki, weriri waneeno Mulago okubbiri nga ku kyakiyakakande wetusangibwa. Bw'ogenda okutusanga, enamba z'essimu 0704 73 71 14. Enamba eri ku WhatsApp n'okuyitamu eyitamu. Eya MTN eri 0773 36 91 51, ye namba ya MTN eyitamu, naye kwata butekola ki, teriiko. So jangu nyonnyola ensonga zo bulungi nnyo nti munayenze senga ndi bwenti ne bwenti ne bwenti ne bwenti ne bwenti, nja kuwa ki eddagala. Mwe abaana abali mu masomero, nze nti omukazi, nti okukwana, nti okukola ki, siina sente. Ekituufu bibeerawo bingi nnyo, naye ate masturbation gwokozesa kati ng'oli mu ssomero mudda yagenda okukuttira amaka go. Nakugamba masturbation newomukozesa kati newayitawo emyaka 10, obuzibu bwayo bujja kweyoleka nti gwe wakozesa ku masturbation. Ojja kusooka weekalakaaseemuuko, oluvannyuma ozikire. Ne bw'okozesa lino eddagala ly'amaanyi g'ekisajja n'okirinzinga n'okola ki, n'okola bulungi nnyo mu butuufu, n'owulira essanyu nti nookoze eki, okoze n'orelaxinga, ekitwala emyaka gyo ngaebiri tonywedde ku cleansing. Omubiri gwo gwetaaga service, si gwa mukyala yekka. Bino tugamba mukyala weefunze, kola kino, kola kiri. Naawe omusajja bambi tukolerere, twagala ku basajja abawooma, abasajja abalina zi smart wire, okitegeera, ng'ekaluba, ng'eyingira bulungi, eringa muti mutayimbwa. Tuzaagala, tuzeekola ki, tuzeetaaga. Ekibuuzo, gwe mukazi woogi mukoledde? Jangu ofuna eddagala ly'amaanyi g'ekisajja, jangu ofuna eddagala erigeza omusira gugejje gutuuke kweyo sayizi gye twagala, ove ku sayizi eya nasu. Mulago ku 2 nga ku kyaki ya Kakande we tuli, awo wennyini awo gwasootuka ku kyaki ya Kakande. Kuba bukubi simu ezo zolaba ku screen, 0704 73 71 14, 0773 36 91 51. Sharinga video ate subscribe gwe omupya, ojja kuba oyiga bingi ddala. Mubeere bulungi, mweraba.